Ntuka ku lubiri Buchamani ne gali yali mu motoka ye n'akamotoka kamu ke batambulirako kuliko bakyala abambadde ebyamagye nga teba akamuwa obukulu nalaba motoka kunsibirako mu kkubo that was hijacking ne bagamba wuno wuno ne bangamba yingira I was polite ne nyingira ne bangamba tula mu butu mwalimu Buchamani ne mukazi we ne famire n'abaana kwa amumuleke mumuleke atule ku ntebe n'entuula nzinga manyo osanga byakusaga bikoze biti abasajja ne banvuga okuva ku lubiri yawo ne bayambuka mpaka wa Buchamani ne bangamba fuluma n'entuula ku lubalaza nginduka nga bagamba tula wansi then they became so serious ne batandika okunguma lwaki oyagala abaana bange bafe that was his question ne mugamba Buchamani nga nange binsobedde Bucha nalagira basajja be ne bankuba ne banjira amazzi they tortured me nene unyenye okubanga bali ku TV ne mukyalo ebawoza luki twamuwange mmere twakolanga wetu tino ne wankuba de yali nkuba ali tonnangira kyompadde kuba mbasizze kulya byonna nasirika ne ngamba mukama bali tukembera necha amazima gali zuka but Bucha assaulted me he kidnapped me he attempted murder on my life murihabu ekyaso okungu myakiri ekyo because fabayimbi tukiza mu bigambo slogan is ngo mtu anagamba paka last enze bwanatuka nagamba this is a seat of hope never doctor te bamanyirwa cha I became cool sina msao gwe na wabuzibu na uliranga wana abantu mbadde nagamba no wana abantu mbadde nitago kuvao nze family yange ngimenye nnyo mutima buchanza alibwa ngabo wakana lukitanyo anjaga ne ati sinza gama na lisi nyo anjaga nze njaga anjinywe denyo nimanyi nsi enjaga kyeki so enjaga ekyasinze obubi mufa abavubuka kino kyo enjaga lw'ekitegeere bw'oba okozesa okozesa ku buwunga gye bayita cocaine heroin brown sugar eyo enjaga first of all eri very expensive bw'ogiyingira mutwagala kulekera awo brown sugar program ya habu ebeera bw'eti anyway simanyi oba wona naye eyawano ku makya tukeera obukosera nga bw'okeera ewaka netwerongoosa n'osenya n'okola otya oba okyalimu ebyo n'olyoka owulira kyayi yo layini tebulawo Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balamu siza mwenye baganda wa fe. Unawo sizi li obtula wa yeze. Sakoji Farouk. Wanuwende ndiko City of Hope. City of Hope. Chechifo. Wajita Rehabilitation Center. Wabaleta muganda wa fe. Rocky Giant. Mujo mungamba. Farouk wakola story ya muganda wa Rocky. Rocky aliku chimutuwe. Wotula wa ngamba ye. Jayo kira. Nebe chikuwa tako. Babirenga wapa Rocky. Rocky dina ye. Dive and direct. Dina ye wano. Tuberenga tuogera tugenda kuogera ku bintu bingi yajja atya wano bije byamuleta ali kuki ali abadabera embozi yonna atagitegeera ogitegeere omusajja waali tuli part by sozo kutukane kuzala baba wenda byonna byawake byomujo byalesha ngo bikoye bibawe Roki yes man nange bwe ndi osanyisa okula muganda wange respect thank you so much Roki owanji sebo yegwe yenze kenyini kama kawaida bananga abampuliriza mweno baba ndabe sawa zino amanya matofu mpiti wa Giria Fred abanjugwe manyinga Roki Giant lirinya elya music nti lyasangulawo amanya ganga gechika nti nebwe ngende wafe mchalo jajja wange baganda bonna bampita Roki Giant Otukoti ya mrihabu, mbele checha vila ko. Musiko ya gana tambula, noulida stresi, anuwecha wa. Bichepi ya kuletele kujia mrihabu. Mbele eno, chicha chajileta. Nte mbele eno, nte bisere bisinga. Bingi ne geto, nte sivanga ko mugeto. Diyo nambi kolede mugeto. Ne mugeto ebili yobi manyi nti, you have a freedom to use anything to hype you. Okay. To keep going or to downfall. To keep the vibe. Okay.
Ndize chenevla chichimuti music wangeye no kuva kupaka last teaser. Nize nyimba zunava ntuzeba manyi. Nazimba ndi very sober. Very sober? Very, very sober. Mugano yangamba walito kumba wandi nyakasi. Nize gane, ya mtu agama choki janti apada nyue njaga gamba. Are you sure? Because nize, na chikuweka, saa chikuweka ina lisi chikola. Nize mazima, njaga jintani soku nyue nyuele kuva mu 2016. Embera uyandika kukisenge bwenti. Ningamba nti music sisasobola vuga boda nga buli omwaka kumanyi gweroki. Naye nga buli promoter ajja kulagajana mwana mupya. Buli muntu ajja promoting bano bonna bafefe busi, bafiki famaika, bonna Johnny Black, bonna bana baze even ne fresh kid, ne nafuna management. Dala ani gogenda okublaminga. Nenga teba gamba gwe kabaka gwe osinga. And which is okay. And then who are you going to fight? No. So kata ojafuna mu stress. No funa stress. Nefuna stress. Safuna stress ntino chikuwa na gamba after all onkuze. Elinyali angeli akabite lia ansinga. Abalwa nyisaroki jaya antiba amule mwa. Wabala abalwa nyisomubili guwange nganzo omuntu. Bo katika wa wangule. Nenyigira ensiyo na jenkulidemu mu Uganda. Because nze, I've never gotten any visa in a passport na limvu deko mu Uganda. Oh, kaka secho. Ate kati nandi kulimbye. Nze sivanga ko mu Uganda nti kitegeza yenze mu na Uganda original yenze mu Filiko original sivanga ko waka. Loki, mu music yenago wakuba. Tewali promoter wewero ya kupangisa genda kuba. Kati nga kusabuli omunga gamba. Loki muzivu zinange simanyi. Nga baga ba abali mu entertainment mu bando ngabaga mantu oyo Rocky toja mufuna muzibu muzibu that's the word ha Rocky toja muswa because ndi kizibu nyo lyo kuita Rocky janti as alone agenda gamba good life agenda gende bulaya rode good life ngeli na zamba wa hip hop nti buli sekte bade mu bana gamba ntendi kenza agenze bulaya agenda genda aina gravity okisegede nti nze gali yangi nyitambulide mugo bogo ekokola maza ali nyenje zichari nyingi nyo nti mukama ayambye nti nti sawa zina letu kaka chechimu so drugs zino yes so zitandika mu mbere yo drug ni zitandika ezo nti ze ekinyambe drug zenkoyeseza la kwazo natu zita drug but basically ekinyambe okuba nti nezudde chendi munze kubanze munze mwali mu omuntu asinga kurukijanja ayimba niye ngate nesibe nyo kurukijanja akola ki ayimba nenti mukunywa enjaga because that is marijuana wetugamba guraba ye enjaga ngo tabusem utabuddemu taba ekibaita mix era kati ye trend eri mu ghetto zizo nanti abana ke bakola nti odiri wali we enjaga nga plain no abawo ni enjaga nga azinyu utabuddemu taba yo jibaita mbanga Yeye yuko ni jeje mbanga. Na hii ate mukama wamweza nti ya nyama. Ate sage nda kwa mu drug season zili chemically imported. Ate katezo ezaka unga. Katezo nga mwanyi na ze Jackie Chandiru. Ziyakozesa. Biliwa kozesa. Chutika ya yali kuchi. Chutika ya yali kugali. Kaunga. nani? Kaunga. Chutika ye. Nani omulalao yali kaunga. Chutika ye. Keko. Keko, radio. Ne radio sija kuli manze banga. Kuba ene wize sabi ya nyo good life kumanya nyo radio. Nga Napoleon ni kuchi. Napoleon. Yalika uunga yalika kubunga. Mkukande nze mbade nze kabu umiranze. Abantu nali nsembe deko kubela kwa na wazi in a good heart. That was 2016 yali Moses radio. As him alone ngo muntu. Era wemba nze good life. Nga ye muntu anyaniriza Muganda wange wichi so. Yeye yanjagala nyi alaba chinji Moze because Moze had a profess ainga alaba na agamba university ninga tena yaba mulwanyi sabachi banji nyo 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 nti Moze nakola na yoru yemba lwebaita ncha kujukira naye naluma nyo kubanti yagenda tetukoze video atine chamu malwansonga nti nze unasirikira ebyange konze mukama alimpa nga nagano kubani kamilioni sibadde mu fire base sibadde na ragadi atanyegate ku good life era still nga Jeff Chiwa yalimu
nga vye muziki wa kukuba nkokola eza gundi zisangule yo mu folder ukitegedde playlist ebinaze nimbigana obo kitegedde so muganda wange enjogero wali waje kuyigiriza obagwa gamba noga abana disco angaganya basaje bankubye chikokola kanne oba bakucha mani batandike ebintu ebyo nedda babucha mani bo bakuziba nyinjaga yabo ero je kulabanga okuyiya kwange konnabo nogenda mu nyimba zange togenda feelinga mu content yanjaga yeah. Neti nze chanyo esenya nga ntode nali nkoze to it was my decision to live another life oh okitegedde yeah. Ne kwenze after all kanywe njaga yange nyati mukama nyama nti njaga jina nyo atenga si yakunzi jako still nanywe njaga nenga I can reason the interviews yeah. Then nena tukanga mu COVID yomu nenda banga insefu nze nyo kuba COVID yatandika like enzi runa kuna soko kutambula okuve Kampala na bigere mpaka waffe mukyalo panga mukyalo wa enagalama those are 40 Kampala kisugu na muongo obo kitegedde so nebaganda banga kyaba wa mu kutanga twenza kigamuti ntambudde automatically abo batandika okufuna okutya about my life neze nauliranga ya muvero ke nino obusobozo obukola buli kyenja gala so nebijja bijjamu ne bukyamaanyi okuba nti yankolako emize emibi nengamba kulinnya eryange nzerokijja nti bakyasobola okunkola bino kyovulaba n'ensirika sina muntu gwe nagamba about bukyamaanyi yankola kino biki biki bukyamaanyi twali tumukyayira bukyazinga bono gamba nti bukyamaanyi ate bukyamaanyi yali akasenga busenzi mu Makindye abayimbi bonna bansanze Makindye nze nayingira Makindye oyo okuva Makindye East Kisugu bikoze bitya mungumi bidi mwe tano bwena ingira Makindye nembera kukerezi ya zoni unafunira na awadi up to today Makindye is my village mumanyi nyo neba good life baze vansanzo because bave nyanama 13 neba luka bambuka kurushozi ero mtu ya promoting nyo Makindye mchizungu that was radio newizo hapa imbi neba kulachi kati nebu zebi mtu binyo kwanze kansirike bagamba ogusula gwe gukuwa empoza naye nakyo kyankosaako ku bulongo because nagamba kati nkoleki bucha kubira kye kituufu era wange wali omukoze eki bucha sina kye namukola kyonna ndayira nange nkyakyebuuza kuba bucha ensonga eyo maybe abantu kati kamba weko how bucha attacked me yeah how bucha maanyi nalimba wa Mr. Wind kuba juke that was COVID time nga you can visit any friend of yours that you feel nze nagenda nge mubabucha ma I mean mu ghettos nenga teni na mchu ekigama nta sija kubanga sina kyenko labda ngenda mu ghetto ne tulongusa kwanze banango obuchafu ne mocho ogovya okitegedde clean up yeah era ne babayinga ekintu ekyo atenga ebanda bakwali bafuna mind aruki yazeko na atukola ki juke akati abana abali mu ghetto ate bana bato sibe bali zimbadde mugeto ngazirimu basobbi ngabe bachaliba bakinani kati geto ezirimu bana batabe etago obuyambi no mugambe ekyo tokikola boti kikole boti ekita kyali so ove wa windi nze wa windi olunako zali sawa nga mwenda nentambula nempita ku sapulo wenti mpola okitegedde ntuka ku lubiri bukyamaanyi ne gali yali mu motoka ye n'akamotoka kamu ke batambulirako kuliko bachali abambadde ebyamaje ngateba akamuwa obukulu nalaba mtu kakunsibirako mukubo that was hijacking yeah. Nebagamba wuno wuno nebangamba yingira I was polite ne nyingira nebangamba tula mu butu mwali mu bukyamaanyi ne mukazi we ne family ye n'abaana okay. Kwa amumuleke mumuleke atule ku ntebe ne ntula nzinga manyo sanga byakusaga bikoze bite abasajja ne banvuga okuva ku rubiri yawo nebayambuka mpaka wabukyamaanyi nebangamba fuluma nintula ku lubalaza nginduka nga bagamba tula wansi then they became so serious nebatandika okunkuba olubabuuza mbakoze eki busa ensonga gye wajempulira nga abuuza ekintu kimu why would you wish my kids dead lwaki oyagala abaana bange bafe that was his question nemugamba bukyazi nga nange binsobedde bukya nalagira abasajja be ne bankuba ne banjira amazzi they tortured me
Nenga muli numa ningama ne ndi mu filimu babe nyine nyine bageyo amasimu bwe bati ngambala babwe ndi konze neze nemanya nti bucha anonya trend ngera bwe kyali mu music we mabega uwo kulwana uyo okitegedde nebasoka baneka atule naye olwokuba nali mmanyidde okulongoosa ekyo kyo kyantaasa nnyo bannange era nkugamba obuyonjo busobola okutaasa community work mazima ekyantaasa kimu ku bukya asooka n'agamba tuula musooke mmuleke n'agamba Rocky bagenda kukuba emboko 15 naye nga si mboko manyi ebiti oba okitegedde nti bagenda kukuba emboko 15 oba okitegedde n'agamba tewali kyakkola na kuba nimugamba bucho nzita nze ndi muganda uwe cho nzi juka mga bucha na mtu na maso nga bucha nze ndi muganda uwe ugenda kunzita ni inga lava alinganga as if is forced nga alinga gambo vana nache muisa ako as in ya inache ya lava nze aim ya bucha was either to break my leg to become lame nti ya inache ya liafa nemu kama na nyamba na njuga ngamba nemu gamba bucha nsobu lukulo ngoseza ako wano ahagambo kukaka kakanya bucha ako nagama musoke muleki nga bakamu kubanduza ebigonga 10 nimuga nsobulo kulo baninga munomu namuzimbi nene nguma munze nendi okanzira emanju je bayi wakasasiro nendi okankunganya kasasiro pampa biki nenga simula ganti oba numidwa oba kiri kya stood strong with the very humbleful omanye okubera ngo li very humble bot kubali is a ghetto something ali makage I couldn't react nengamba bucha mukama wange maliriza okulongosa mbadde nsaba kwelongosa ako okitegedde nagamba kale nengende manju nezijamwe ngozi nalimu nenzoza nange nenabako ninyambala nenga nsaba kimu mukama anzuanu because nze nganze mu bwongo banagamba these people what they are going to do they can even not kill me basobola okunkwata and they ask for a ransom kuba twali mu bisee bagamba guni twamukute tuweje tuwe sent ekyo kyajja mu bwongo bwange kati nga nina okupulidinga sonsobola okuba nti nvaawo nintambula nenzira ekisugu mugane nga nnumwa kati natuuka nga mu ghetto nga mbagaba nebukyankubi naye nga buli ankwata kagamba tulumbe nembagamba nedda temukola ki mumuleke temugenda nga ndi mu bulumi ate abaana bali mu ghetto ne banyiiga ne bagamba tulumbe oyo bukyakuba ati oyo mulema biki nembagamba nedda temugenda kati nabagamba temugenda nenze nembeere waka then after one day ngenda okulaba nga akavidiyo bakataddeyo nga bankuba abamu ne bagamba bayali movie ningamba kati wano ddala njogere ki nyinyonyole ki nensirika bucha kenyininyini neyeekwata neyeetwala ku polisi ekibuye nga ayagala biggwera biki nemugamba bucha gw'oli muganda wange nitujja bimaliriza nze lukijja nti bamanya mwihambo maani era boba osi DPC wane bagamba Rocky no problem ne bamperekera ne banzize waka ne bantikako amaaso okulaba what I can do nze kye nageza kwe kugamba ghetto zona banaye mulekerawo okulwana mulekerawo okwekuba at least kama kome kubagamba buli mche kyantambuze nnyo mu ghetto omwo kati awo nasingira okunywa enjaga nti nga buli ghetto ekiri okuva ku makya mpaka kiro munywa enjaga yamwe buno bu leading bu campfire bukumbukya bugamba nga bebula mu bwendimu Rocky otuuka otya omuntu yebuza otuuka otya mu rehabu kati ntuka mu rehabu nti bucha buyankubeera na sirika mugana wene bagenda ku police nze kuba manyi na mu family ya kinako eri nyanze nali yekolera nze nali yekolera nze koko naye kakati mu rehabu muganda wange bwe ntuuke kandi tufuna mu butakanye waka kubanga eri omuntu omukulu ye yandaba era kakodoke yakozesa kuba naye nayomba nnyo naye ani Robert ono mukulu etuyomba nnyo naye ninga yalabangira omukulu n'agamba muganda wange si bwali nga nkozeze nyunga okitegedde ng'obulamu nabuta if I can compare myself tinali ntuse ku level ya Moses Radio
No. Okwecha wa to believe in myself. Ningamba. Chengkwale de Uganda nchukoze mba yimbi. Debi koze bitya. Tebanja gara no problem. Nchita. Katiningamba nunza I'm living my life. Nanoku imba kuntami. Ni ate mu process senti na imba. Nga nyonga bulichi janchi ima. Nze nine nyimba nyingi nyo impia. Ini COVID. Nyingi nyo. Nafuna nomu kisokola alubamu. Inamba. Wachitege. Niba ningamba. Music tavunda. Robert ya kugamba, tugende muri habu. Robert ya nkwata, antwala ku police. Nebo ya antwala ku police. Eye na galama ye nyini yeyo. Nina wagamba, ate tetu wagala musiba. Wawa tu wagala soka vile kwa antula vile chidako. Katisima nyewe ya chukola atia. Ngindo kulaba nga director wa Wait for Chino. Stay hope. Seat of Hope. Seat of Hope. Rehabilitation Center. Nevandeta. Politely. Katika naba manyinti. Nukubayi Robert ya wagamba vane Muganda wangi. Mbele mchuseko. Elana wagamba. Ukuva bucha manewe ya muku. Vanze Muganda wangi simu kolaji. Simu tegira. Chitegira. Kuvanze obusungu obunji. Naloza nengamba bucho. Nusoforo genda mmajene. Kwa maone musanyao. Nengamba na yene. Hey. Wadangana muge edila maje. Kama nalabe chokola nga sikisobola ningambe sio na tenkonye ko bucha manyonko na kutya onkubuta kukoze kuba fetu age nange wabucha nga bucha imuntu gogulira akavira ka rumono kamba nze wa rasta kamweti kireyo nene unyenye kuvanga bali ku TV ne mchalwe bawo zaruki twamu wange mmere twakolanga wetu tino ne wankuba de yali nkuba alito nangira chumpa de kwamba sizi kulia akulangire bitofu obo kitegede kyoba benane byonana siri kane ngamba mukama bali tukembera necha amazima ngali zuka but butcher assaulted me, he kidnapped me, he attempted murder on my life. So those are three cases ere kya belonga akimanyi nti any time any day it will happen, amaz justice will come for me. Nzi siri mu music wabo wokuwe kubanukura nokola ki butcher bali kugamba bana nywenjaga but please enjaga jegendo kutwala Muganda ngo jatuka nga to kya manyiyo kubenja enjaga bojiyingira kizibu nyo kuba reverse Rocky. Embere badde tya mu rehab kubaka tinjogera ne Rocky kati ali ku original. Aha. Rocky omutufu banange ne njogera reason joulira otegerera dalanti Rocky ono omutufu. Rocky embere badde tya mu rehab wana mu rehab mu rehab kyaso ko kungu mya kiri echo. Because faba yimbi tukiza mu bigambo slogan is ngo mtu anagamba paka last enze bwanatuka nagamba this is a seat of hope never doctor tebamanyirwa cha I became cool sina msao gwe na wabuzibu na uliranga wana abantu mbadde nagamba no wana abantu mbadde nitago kuvao chokata abande tabone bela likirira nyo because it was through the police station. Okay kata abantu ngatwe manyi enze mukomera na sura yo murundi gumu nisulanga nyimba ebyangu ne ngamba ndi mukomale na gramu mu masibira ko bobi wa ne besi ya kanyumirwe nti azeni na nze bya ebya ebyangu myanga bingi obo kitegedde atenga ne kukomale yo nina ko background nti mama wangira ne ba mutwala yo kuba tata afu ya malo ku fed nyo katuli bana bato na gamba at least on Fred ne mwanyina kanzireyo nabonga bali abana bato nebagamba nedda totwala bana nalwana nnyo okay. Mpaka ku police nebatwala mu manyina zanzira ko muto naddayo na yeji ali abere jinja nze nisigala mama na agenda nacho ne memory yaje kwanza ne mama bamulita ko wano then I'm home so safu na mubuzi embere badetya wano embere badde wano embere badde wano nunji nyonti natuka mu mikono emitufu mu mikono emitufu okubanga ndabika ko bwenti nti wano maziwe miezi 5 guno ndi mugwa mukaga na ye ndabanga enjawulo oyinzo kutagira ba ku mubiri gwange but mentally weri nti chanyambo kuzula yensi omuntu jota sobola kwezula nti nze njaga sanyula ku bantu nanyumirwa neti embera ya nsindikiriza tosobola kubera mu geto muva Mr. Wind no gende kamo cha muva chi nga yembere eriwo you have to join in okitegedde Nestil gweezo okubera kubane ne mu Bible mulimu ekigamba nti mugende mu bantu muyisenga abantu nete mwerabira kike mukola kike muli
Okitegedde. Ntinze ne bonage na mubabbi sigenda bajja ko bubbi bwabwe. Ne ateze sijja kubba. Nenga tembera nabaki? Nababbi. Obo kitegedde. So, ebyo ne bigambira one bikugumya. Ntinze bwengenda mugeto njja kunyonja katunyumiwe. Ne sigenda kwira bero kijanti yani. Ekyo kinyambe nyate okudda mangu engulu. Ntabayimbi abatera okulemera mu drug addictions. Ne nokubanga bali so much affected. Nti wayingira mu drug system. Nabanga tajukira yingira atya yali ani but it was a fantasy nti yagoye by a fantasy nti kunyumirwa so enjaga ekyasinze obubi mufa abavubuka kino kyo njagala okitegeere bobo okozesa okozesa kubuwunga jibaita cocaine heroin brown sugar eye njaga first of all it's very expensive boji yingira mutwagala kulekerawo brown sugar Nenti fenjage ya feno ya nache undi ya feyo. We can be rehabilitated and you gain back your senses. Ntecha nyama ndize jinali mkoze sa. Waliko ene ya feyo. Ya feyo. Si ya chavu. Yeyobu jajja. Enjage yu sija gamanti imbi sija jivu. Makufa sinze nsoso kunye njaga. Vayimbi vanjiba. Bobo mali vakinani. Banyani. Neema nyawacho unye njage. Ya. Awe tukatu genda awo. Ochite gede. Fune songa zezu kunye sa. Nti. Fune nsonga ye kunywesa lwa nsonga. Obudde bujja tuka tofuna obuzibu atobuteeke mu banno. Otandika obbalo obuzisabye bataalimu. Eye experience nti nze family yange ngimenye nnyo omutima. Bukyanzaalibwa. Nga bo wakanalo kitanywa njaga. Ne ati sinza gama nali sinywa njaga. Nze njaga nginywedde nnyo ne manye ensi y'enjaga kye ki. Ne njaga ate ne nyamba nnyo okunziriza ate obulamu okuddayo mu nsi gye nakola ki. Ensi y'enjaga eri etya? Omuntu mukubire tocha yagalo jingira tegere nti chikambo ekiriyo kubaka tigobadde nti ensi yenjaga egenda kuwa confidence of living ninga te you are missing something okitegedde ntegenda kuwa amazima nti dala choli checho oli wakabigoro kijanti wayimba dda wamala neno otamanya nti ato omulembe gukuleka Obo kitegeere. Kubika katambala. Kubika katambala. Gwe nonyumirwa. Nti kakiri eri gwe okujjawo katambala kunogamba naye. Kyenyweddeko kimala. Oba kankireke. Nti ate kati saazi yange gitubadde mu muggalo guno COVID bikoze bitya. Abaana fonna tuli waka. Okitegedde. Nze njaga gyensinza okunywa mu nze mazima. That is COVID time. COVID ono ddala lockdown yasooka. Yasooka. Umwaka mulamba kuba yali last year mu April mu March obo kitegeere kati amwe natambula nga I have to walk to keep myself busy and soft free ensesi bidwa indwadde mweli so which means the rehabilitation eno ekolidde ddala omulimu ogw'amaanyi okuzza obulamu bwa ekoze omulimu gw'amaanyi lwa nsonga zindabyeko abatakomyewo Nga niwa wabawa kwa miyono ugama antikati sawa zina mze negu mboku ila kuliimba lwa jaki chandiru. Okitegedde. Ate chansa nyo santi nalaba kwa chutika yes incidensi zezo na zona. Nalimu kazi gonga nziraba. Ebya mutuka kwa byonna Waziraba. Naziraba. Ni hati ila mu rehab sezo ziyamba abantu. Chutika yeyo umuku vajia uneva anda bako. Chuti yaja? Yaja unanda bako chutika yeyo. Nga ize health man. Arizo ninga angazi. Nteno rehab mukama wabaku tadeyo. Mazima tova yo chechimu. Omuntu asobola mugamba siganye kunywa njaga. Naye manya eriyate kube dale dunji nga teri muki. Nga teri mu njaga. Obo kitegedde. Njali sija kugamanga sigena kwa mu rehab. Kuba kati sawa zino obuzibuli kufa abana okuva ku myaka 13. Ku myaka 19 kwa abiri mugu. Kati bebayimbi betulina. Ndiyo basuka ne bafuna background nti okunywa njaga kwe kuyimba okuva ku mulembe gwa Bobi Wine babuchamani nti vibe ojifuna otadeyo si bwe kiri kati nze nkubulira amazima omuntu ozalibwa ne vibe yo naye nti no group influence ye kusikiriza nti oyiga biyige tozalibwa nabyo umengo guyiga bwizi sigala no muyiga njaga no jiga okay wo bose bado jirwanyisa Deni osobola okuwona. Rocky. Yes man. Mumbere eno njagala owe message. Wakati olinga kansala. Njogera njogera mu.
ina ne bya wandikwa byoso kuna eh okay on storage akati egalowe abayibi abali echo walipo mujijo ogujja fresh kid ferista lakini ade John Black naye nga balaba mu abakwatidde industry abamu muvako abalala muddako abalala kitegeera tebategeera kigenda maso bawe babulire eki kibaba bakola babulire eki baba bakola season nozi baddemu Ensizo nanzi baddemu mbaddemu nsi yokubanga bakube enkokola ensi ya music wokulwana ensi ya music yokuyimba beef yimba ko live makono bani ne this time zengamba tuli mu nsi mpya tuli mu nsi mpya yokwegata togenda kola kintu omuweka mulihabu muno bintu bingi byengize biriwa mulima hagambo kuba because to amne session is ne meditation is every morning program everyday ali hapo muganda muganda program edandikeje oba nawe yagala kubwa mu oje media program ali hapo everyday roki program ya hapo eva edandikeje kuba ku macha paka je bumalira nti program ya hapo evera bwete anyway simanyo ba una ne eya wano everyday tia telina njawulo na waka telina njawulo na waka eranze nebaza nnyo mukama katondo obutantwala butabika lwansonga butabika ina background of the name butabika nti newo bakale obakigere kye kikuluma ne bakutwale butabika so kati mu city of hope it's really city of hope nti we sleep nicely we have good meals balanced diet nti buli kimu chikusanga mu budde nti bo bakuwa keya okulaga nti no oli mulwadde wetaga kino nti bakulabirira bakansala za benja urubajja every time ne bakuchecking oguli rutya okitegedde ba doctors bo tusula nabo okitegedde nze simanya ba mukama yamala kulaba keya jeni no kufuna yanyambira drasi ja kulima that's why tegali nako buzwe nekirabika nti neko na muka mukama na ngamba nedda kanku yambe konkulage so program ebirungi nti kati kumacha kumacha tukero vukoseranga bokerewa ka netu erongosa no senya nokolotya obo kyali mu ebyo no lyoko uja chai yo line table wo ne mudda mulayi ni chai okay olumala chai watu welako ebyo kulusi chapati siko obulungi olusi migati donuts nti ngera wokusobola mti si bintu byanaku then olumala okunywa chai by sawa satu ne mubira ne mulaba tv byona tubiraba program byona tubiraba then we mumala osawa nya ne mugenda mukibaita meditation meditation kati meditation yeyo ne mukubaganya ku sikufumitiriza ne mufumitiriza nti tuli na library tuli ne bitabo bingi bible ku ruhani biki webiri ayagala soma no soma zi quotation nti buva ku echo nti ayi tuli na mu free space for worship abasilamu mwe bayi ne bagina ne basala na aba christian abalokole bana bone bakola ki that's on a daily basis nti it's not at a force wabula bange embira abantu nda tusabe ko wetu to kitegeere musabe so mu meditation no mune mu bamune ne session is then au counselor wajana akubuya session is na kugamba like muri mwe bigabo bitanyiza kumaga kati oyinzo okubanga unyodde njaga ne bakubuyira engeri njaga eddagala bigikola mu jina shoko kuya simanyi CPZ simanyi ukitegeere so bwe mumala mu session ne muvamu sawanga mukaga 5 kitundu then muyingere mudda ku TV abadda ku byuma mu gym ne mudda ku gym abazanya ruddo okisegede uya eno gundi ngano ekyo kyabeta meditanti omuntu ofuda rehab nti rehab kitegeza kudabiriza kukuda kugamba babera muri mubera muri hab yadda aha yadi hab kutuka ali hab nga bantu bakuba basanga bakuba blog aha kati bomale ekyo genuka abasamsa mvunge mmere etuka genuka abamere mmere nga mulya olumala okulya ne muddira ne mubeera mu system yemu abagenda okwebaka ne mumulamu olumala ekyogenu kwa basawa 10 n'emu ogenda kuya chai ne mudda ku layini nti ene ebyokulya bitutta nti ebiseera ebisingola bange embeera eri wanaateeka oba tetogikolaki nze I am very fine indeed very fine wabula okuddayo ku mulama kyomboeza nti abaana abo abajja omujjirizo generation ezijjo ziraba
ba Felicita Fresh Kid katabo katabo bebazukulu bebazuku batinze mbadde mbadde ebiragalagala ebisibi ebiyimba please tuimbe music azimba febe nyini obo kitegedde nti sawa zino talent mukama yajija kubayimbi abakadde abakulu then atemye ojo kuima ne jidira mu bana che abato so mbadde nsaba don't be misled enjaga yosi nunji ebyaddala njaga si nunji sije gamanti mbi nyonteta na yate ekujja kumulamwa unless ngosaze onti kata sawa zino nsobola okunywa enjaga noje nywera at your will and at your wish ne ukivanga kiri mu group influence biveko sikubo donji uliza nyoba zaddebo ne obo yimba ngo ufusho muyimbi kubabo fuko muyimbi kitegeza family efunye celebu nabo bagenda kutya ne twira bilanti oli mwana wa tata na mama olina senga kojjo balina abantu abo abayimbi bagamba mbwejaga eno wabogenda ku stage mbo kufuna vibe olabeli abantu ikuyamba okubeera ngo olabeli omuntu eliyeri aliyeri wala it's not a must nti buli muyimbi olina okunywa enjaga era ndijokosha ku stage no it's not ikyo tekina we kyawandikibwa wonna okitegedde bye bimu ku bintu bye weekonako mu nsi ebirimu nga it's a pavement kye weekonako you can jump it so it can so break ya ezi na kyekonako ne kitamenya ne kitegeera so muyimbi aliye omuganda wange byesonyiwe byesonya dala ku mulembe guno gwa 21 century kibi sana tuli clean tuve ku mulembe gwa bakamiliyoni emyaka abiri bono sigala ngo obegomba enjago mutujinyude mu myaka ja fejo okitegedde nti baseba tatebanywa nganya anigisa tebo tebaji generation yetu yanywa nganya nti chovanja atekati ze nyimba za fe mwetuli mukoza tuoza mu nyimba zaabo mu neisa zaabo erife abali ku rugendo lwo kubantu yimbira abantu okitegedde so kati sawa zino fe njaga tugira njaga nyusa nyukira music fatante na erike sawa zino abantu nga ba fefe busi abantu nga ba fik famaika John Black baki na chosen back ntogo mujijila ine yo jimanyi mpaka mu bashiba shiba spice diana Cindy Sanyu aba bantu kati ba holdings industry no without Chameleon without Bobby Wine without Chameleon without Bebe Cool so we can run that thing ngeje tulimu tutondewa tekate kirungi okay. Yes ma tumaliriza osobodotya obuyambi okozotya okutereza ebintu bino bills kuba wana to kubaba bino ngambi chai chai kitegeza nemunywele for free okozotya mundi bill nabulira muganda otulia ja bakubanja bakubanja no yakwa tebinza kugwa lansonga first of volunteer nzona kamala we miezi etano nkuto gwomukaga Nye kuwa muku budget yawa ni tonoto nonti buli mwezi tusasula echenkana nkano obukadde obumeka obubiri okitegedde sigenda kulimba muntu nti twagala obukadde 10 bikinedda nti sawa zonze family yange tena wadde 10 so guno mulanga gwa kugende eri buli omwanda ba munsi yonna whoever is my good friend my good fan it was just a life journey indeed kino na ye nina kibaita bills of the rehab because rehab yo enkoze ko okuleta obulamu nalitenza kundi kakumalaga kola ki gagenda nti manjibwa wakati w'obukadde 10 ne 15 le banja le nina wanunzi buchamba wo munsinzo za cheki chekizibu kye nakafuna buchatanika kuyimba Enze simala gasaba saba mara bichiso nechidala nti ayi tuli mu covid so please manyi tuli mu nsi yekutte neze chemanyi nti sente ezo baso defuna buyambi era si kibi neera nkyali wano kubanze naona dda ne tukyali ndala yeke oina kanamba we omuzira kisali eyo ngenda kusomera namba zino mukwano gwange gwali yandaba ali mu nsi yonna bali mu America diaspora because ebitya nze manyi nayimbira abantu abavadda mu Uganda kati balina ku sente bali baganya okumpa sente ku bucha we yangu vya nengamba no sigenda kudira bulumi bwanga te buku ata muki sente ataba mukama wandeta mu mbere ya rehab atikati netaga sente so sawa zino siri mu kusabiriza bula nsaba munyambe nkiri alinge biru nkomewo ntereze music
Nkomeo wanti leze muziki. Sume namba. So, enamba jesabulo kumfunya kwa hili 0774 66 92 67. 77 what? Nina jidamu hili 0774 66 92 67. Over 0755 22 37 81. Please. Mwembani na account njarabisa mbanka. Mwembani na bank account number hili 0044 10 18 14 028. Rimanya gani? Aruma namba edimanya ga Aruma Robert ye muganda wangu. Eh bamuta Aruma Robert. So sababu gwe nayi nacho sobodde okunyamba ko bills. Ye banga linakashoko okufuna bulamu bwange. Nendi mugumu nti nze nina abantu banga abanjagala. Abandoozaako. Mwe bali kunsabira ndi mulamu bulungi. Very very steady. Musically fit. Nti ate kati ndi mukuza bazzukulu nakuza abaana bange ne bakula. Nze bafefe busi baana bange kati ate bonodda ku Filista ne kati bazzukulu fresh kid bakuba hip hop lwa nsonga nze hip hop ono saamukotogera namuta nimugamba atambule sawa zino kati ye music aliwo bakoze kolabo ne barapa bonna which is very okay. Yes nenze nsabe nugwe gwe mukuyimba tuwagira abaana nga tubawa advice bayimbe bulungi. Okay. Tubajje kubiragalagala please tebigenda tuongereyo myaka 10 ate ne nsimpi ayetaga abantu abalina obwongo obutegeera obuli soba. So please twewale nnyo atogena muziri habu batubanje kuba batuzza obulamu nti ddagala bakosa lya amaanyi likirini ng'omusaayi bingi nnyo nze bankoze okankubuulire. Very very steady njagala okwebaza abasawo bonna abankozeeko abadirekita b'ekifo company yonna yonna security di tuli very secure. Obukulembeze bw'abayimbi bukuyambye ku kintu kino oba mwina obukulembeze bw'abayimbi simanyi. Obukulembeze bw'abayimbi bulimu ebintu bingi nti saa sinza gama kibiina kino nze kibiina kye mmanyi mu bayimbi nze kye I was in UPRS era abo sente mabanja nyingi sifunanga nayo I don't know. Okay. Nene tufunamu kye bayita WUMA Uganda Musicians Association. Ekyo kye kibiina nange kye mmanyi. Era nkuba omula by the way bampa ne ku sente onaku ze sente zokka ze nakwata kwamba abawuma be bampa ku sente musaga ya bucha ne bagamba Rocky konza bambi ne bampa ku sente bagamba Rocky tuina kitwakunganyiza bampa emitwalo asatu mu mbaasa. Okay. Era ne ngamba okuva n'olu ndi mu kibiina kya wuma kye kibiina kyokka ekyabayimbi nze mwendi ne simanyi mukulembeza anze nkubwira kye mmanyi ndi kati kibiina kiyinza kuba ekipyanga nzira okijja nti sikimanyi oludda akaddiidde mu kintu. Okay. Yes, tuyanze nyoroki tuyanze nge naye nga baganda bange mukulu sale gwa sawa zino gwa sorting alayimbi omukulu ono alina share ku industry bamubanje obukadde nga 2015-10. So badde nsaba munda Uganda avunanyizibwa ku waba promoter okwata milioni lukaga lunana wa promoter ate ba promoter bano bakola ba promoter so omukulu ono atubidde naye nga mentally alisted naye nga eddwaliro lyagala butufu lyagala kasente naye nga omanyi famire ya Loki ye ate teyejubisa nti nva mu famire ye simanyi kiki akugamba kituufu reality nti nva mu famire bweti teyesobola naye badde asaba mumuyambeko okabiirwako. Tweyanze nyo, tweyanze nyo, mwebali nyo, mwebali lindara. It's not about music, it's about experience. It's your money.